Atugenda kutandikirako mu bitundu eby'Boosi eyo nate waliwo famire famire y'abantu bana bano babawadde emmere nga kigambibwa nti erimu butwa. Abatuuze 2 Mukono na Kisunga taata omukulu amanyiddwa nga Boogere Joseph Saalongo ono yafiiriddewo. Abalala embeera yataasulewo taasibewo yali ku mimwa gy'abantu anti ebigwa tebiraze waddiga kyava atambula n'omwana gwayo. 2 Mukono eyo. Abatuuze ku kyalo Bombajja mu ggombolola y'e Nakisunga bakeeredde mu ntiisa oluvannyuma lw'abantu bana nga bonna bava mu famire emu okusangibwa nga bataawa ku nnimiro y'omuceere nga bano kiteeberezebwa okubanga baweereddwa obutwa era ye taata ategerekeseko nga Saalongo Boogere Joseph afiiriddewo ate baabana n'omukyala bo bali ku ddwaliro erya Herona ekisoga nga bataawa. Wetutuukidde mu kisenyi ekimanyiddwa nga Natonko awalimirwa omuceere, omulambo gwa Ssemaka gusangiddwa mu nsiisira mwe babadde basula nga n'abatuuze bagyebulungudde wakati mu kulinda poliisi. Ekigendererwa kyabadde kya ssente abantu bafawo ku kitundu wali wansi naye bakaba bakubye California kwe kudduka ng'ezo tuukawo nga n'okutaasa akubula bonna bali awo nabyeyalajana olyali era ajajana okutandika osomba abaana nakola kino musaawa ezo n'alowooza tebajja kunkubira essimu beeyonjijja eno yamba najja n'ewange kati oyo okunemusa agamba oyo kalifa mwadde amuggwako nga ddanga kituuse na wano mukulu wange ngamba nti taata waakoze taata waafudde nga mugamba mulinda taata nayogedde naye jongange. Abamu ku balimi b'omuceere mu kisenyi kino bagamba ku makya bwe babadde bazze ku nnimiro bawulidde emirango okuva mu b'eŋŋanda wabula bagenza okutuuka kwe kusanga ng'omulambo gwa munnaabwe nga gulannamye mu nsiisira nga ku mabbali abaana bataawa. Kati mbadde mu kulima mulira emiranga bekidduka tujekuli kyekigudde wa mulima osaamu nafuna mugezi otuuka nga kyekiriwo nga bali awo omuntu yafudde dda nga baliwo ng'abaamuki abawo mu nju oteebereza namwandu atugambye nti kalifoomu tebabakubye kalifoomu batugambye nti abanabadde basesema nga naye asesema yagezezaako okumuvuunula n'amulimwa atugambye namwandu. Nabukeera Esther omu ku baana b'omugenzi atubuulidde bwe gwabadde. Ngenza okutuukawo nenkwata ku taata nga ndaba taata asoseko no nakamya nenkwata ku nakamya nga ndaba abawunza nenga yakota mu kamwa ne muyiwayo amireko kati wamizeeko n'amuzza nga yi nensoka ne musa nenkwataani nenkwata kadiiro nakamya nembuuza nakamya kiki nenzira ku taata ngenza okukwata ku taata nga taata mulwadde neŋŋuma nenziruka nenkubako ku nduulu abantu omu najja yabadde okumpi nenziruka nengenda wali nenkola ki nenteekako yataimu nenkubira buli omu nengenda ewaka nendeeta engoye nenkomawo ng'abantu webali. Batebeezebwa okuba nti abaana bano balidde ebintu ebiranga obutwa yaviiriddeko taata okuba nti taata mufu. Kati abaana bano ababiri bali mu mbeera mbi nnyo ddala era dokita akoze rifaalo okwongerayo emulago okubanga embeera gye balimu si nnungi. Bo abaddusiddwa mu ddwaliro kuliko Nakamya Angel w'emyaka 12, Kiza Birungi ng'ono nalina emyaka 13 kosa ne maama waabwe Nazziwa Janet ng'ono tusanze akubye ku matu mu ddwaliro era aliko byatugambye. Nange kirabika batukubye kalifuumu kubanja bempakaniza nti si butwa kalifuumu namuwulidde muno mu bulago nga nkolokoota nze nabadde nambanya mu kweba kati omungi bamuwadde Saalongo ng'asemberedde Nakamya. Awo netutandika okusesema tusesema omusaayi netusesema kabugezi najje nenga anjavule nfuluma ebweru nenjavula nenfuluma nayavudde nenfuluma nanyigirira amasimu nesindikira abaana koolo naye nga nabo tebalinako eyatayimu. Ssentebe w'ekyalo Bumbajja Ssekamwa David agamba nti nkola y'abalimi ba muceere okusulanga ku nnimiro nga bakuuma omuceere gwabwe wabula naye akyebuuza kiki ekyavuddeko obuzibu era alinze okunoonyereza kw'abakugu. Kyekirimu okukolebwa kwe kutwala omufu omukoliko postmortem tulabe kituufu ki ekyamukoze eki ekyamuse. Kati tuli awo bwe tutyo tetumanyi byabadde bitya naye nga kikulu nti basuze mu kibira
gye badde basula nga bakungula omuceere gwabwe. Oluvannyuma poliisi ezze neyeekebejja omulambo era neeguteeka ku kabangali yaayo neegutwala e Mulago. Bya Eric Yiga, Salt TV, Omunyo.